yari yarageze Solomoni uza ku subi abedi ekimunyiza biri ebintu bibiri kuba abedi tagambibwangako kwetonda tagambibwangako mbu yalya enguzi tagambibwangako nti tiki mu nsonga eno yonna tetulaba obusungu waakyali nabwo kati mu nsi waliwo ekintu kye bayita ensaalwa obujja enge efutwa ekubitizi ebyo byonna biri ku Abedi sokobiddemu mbadde njawonja kumanya Abedi ekimuluma kiki alinaki obujja ensaalwa enge efubitizi era katonda bwakuwa wisdom wisdom kaye bwakuwa wisdom wisdom kaye nkutumiddeko oba katonda bwakuwa amagezi n'okutegeera kakati mwami Kyagulanyi kibadde bateekateeka yasuse n'akikubako 40% just mu bigambo yayogedde awo mu kitundu ekyo era abantu baadde basuubira abamu nti mwami Kyagulanyi asobola okuriactinga mu reactinga bo gye baakozesezza omuvubuka omuto n'akuba bataata be bazeeyi be n'abakuba yabadde intellectual debate yabadde debate intellectuale yabakubye hands down Dr. Bede nsonyiwa kudingana naye munnange nze kusinga okwagala funa ebo mpuuka ye nze namulonda okubeera deputy president nze namulonda okubeera leader of opposition nze namulonda okubeera commissioner nze nawe nze nakulonda mukadde wange so bino sibikola mu bukyayi bannange nyinza obutakkaanya nammwe naye tutunulire kinene kyetusinga kuba kino kye tukiikirira kinene baganda bange njagala okubeetondera bwe mba byenkola bibanyiiza naye nyongera obayo beetondera kuba sigenda kulekeraawo ekibaluma balaba omuvubuka omuto eyali tali mu layini ya byabufuzi yajja n'abayita mu nkwawa kyongera okukulaga nti abakulembeze be tuyina wano abasinga ebigendererwa byabwe si kusaavinga bantu politics of babaddewo babaddewo nga bo bazanyira bannayuganda ku bwongo nga beeteekateeka okuba nti tayimu ejja kutuuka nga nze ndi wano nze nkutta ekiseero nze nga bira ku balala era nawulidde statement ya wanika oyogedde nti Kyagulanyi ata abakulembeze bonna abagenda okuddako nga Museveni avuddewo ategekera muhoozi Museveni bo baamuvaako bo bali awo bafuga naye nga bagamba gwe kulembera ffe tube ku opposition bafuga naye batutwala emyaka ana nabo nkugambe kaka nti wakalala nga eno nga nvuddeyo ku katono Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esobokera ddala. Ensonga zonna ezettaka wamu n'okulikulaakulanya. Tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka. Era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wakiso District. Esimu 0753-3-9-4M Oba 0705-4-9-3 Tufuna ku WhatsApp Plus 0753-3-6-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu kuba ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo it is the final channel be in the know nga bulijjo tubeerawo kubanga tuba updates ezenjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga nga bulijjo wabeerawo ensonga nga ddala terinda twabagamba tujja bawanga mid week oba weekend show oba kibi between the lines kuba tochi mu nsonga
Tuli ne muna Masaka Faruku Ali lunaku lwa Monday tekitera kulabikalabika naye ensonga zino zibadde tezisobola kulinda kuba era zirinze ekimala. Omukubi wa tochi gwe nesiga obulungi bwe twali tukola wano ku lw'omukaaga bwe mba mwalabashe eyo twagamba bano abantu bategeka bureka awe pate good noop era ne tuwa ekizampo eyali eggulu. Faruk Ali sooka obuuze ku bantu olw'okuba nti tochi wagikuba naye kugamba tochi ng'ogikuba nnyo e tochi wagikuba tugenda okuyingira wiikendi ne ngamba naye akasajja ke Masaka kali ensujju bagamba ensujju ekuza obwongo buuza kubakulaba kakati abatulaba mwenna abatwagala ennyo n'abo abatwala obudde ne mutuwuliriza nemutulaba ku the final channel eno Kabuna Mawanga tubaniriza olunaku olwaleero eno ale mande si mid mande baba tuzze twongere obatemeratemera ebifa mu ggwanga kubanga kikulu nnyo information is power buli omu waali njagala otuule gyayo akakeeka popcorn muzisembeze kacayi mukaleete zanero tutudde twongere obategeeza ebifa e Masaka Faruku Ali yenze munnamasaka yekka yasigala obbawa ebifa ku butaka ensonga nzirese ne muganda nge zanero tuyiwewo Alu Muntawa Enterprises Uganda Limited, Banafa wa Real Estate, Haji Yasini Chiza Musomi Wedua, Ategwa ya Galo Gende Canada Tugamba African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide and mental resilience. Faruk Ali, Sebo. Tuwali wano ntuogera kumugenzi Pascal, gweke njini wangamba, ndozo jukira shio jetuakola. Tuwabade mazika gamukuru Pascal. Pascal nnonze tewamumanya nnyo saamumanya namumanya mukufa manya bintu byebweru nakabitegeera naye wali oyogera nange wandaga nti omusajja oyo abadde w'amaanyi era mu maziika ge nalabyenga w'amaanyi ate nga n'ebyobufuzi abadde abitegeera bulungi so mu maziika eyo wabadde akatambi k'ensasagge obanka kube kanka kuba abantu bakawulire Jagalo bingu. Tukalabide wano. Abahani. Ono yesi mukulembeze wabwe yari arabye ku Solomoni oba kusubi simanyi naye embeere eno ngenda giteekayo wali ku muku njagala nsooke neebaze neebaze abaana bano abatyagulanyi kuba baana be abaabaddewo ne bagumiikiriza okuwuliriza okusinziira ku mbeera nga weeri ekyo kyalaze mental maturity okugumiikiriza omuntu omanyi bwanikono oba n'empuuga oba Masaka eyo eyeekubye mwaka bakayita akajabangu baalagako incident emu nga balumba muganda wa Waiswa Mufumbira ojjukire incident to me kiraga these are violent people tebasobola kuogera kuba ku mukolo nga guno walabye nga kyabadde ng'ekiteeketeeke bamaze okutegeka omukolo nga abiri banoonya ensonga ndowooze bayamba okubeera nga batuukiriza kiri kye wagambye nti bano batuuka kwekutulako soko tukubireko kutooki ku bwanika nina ebibuuzo byange ki ekisinga okunyiiza bwanika kuba mu bintu bino byonna bwanika simujjukira kubeeramu yeeteekamu bwetesi bwanika ayina kizibu ki kakati ensonga eno gy'olaba yabadde mu kifo bayite bendo bendo lya mukundwe bagiyita district waliwo kalungu waliwo
njya jijjukira mm. naye wano badde baziika muganda waffe Pascali eyawangalira Bungereza era abadde asinga okuleeta ebyamaguzi naddala ebikwata mu mmere n'ebirala ng'abiguza bannayuganda UK. Omusajja ono ava mu famire y'omwami bamuyitanga yali former secretary general wa DP yali former secretary general wa DP era omusajja obwo omutunya bulungi bebirekerawo omukululo ogwo gwe yalekawo famire yaabwe yali ya DP eri bali ba staunch DP sawanga deyo era abadde musajja wa Kabaka omusajja ono Pascal kakati abantu abadde bamutegedde ebbanga bafuddeyo nnyo bajje bamuwe sent off wa send off ennungi eyamazima emugwanidde kubanga agaseke ttaffaali ddene nnyo mu Uganda ne community mu UK ne bannayuganda abadde bavaana bayingira mu UK nga bwelukaminga bulungi kakati abantu bano abasinga ababaddeko balina olulandire lwa DP lw'otasobola kubuusabuusa mwami Mpuuga Mathayasi ono muganda waffe Abedi Bwanika mwami Kyagulanyi n'abalala Bwanika yali wa DP balina omukululo gwa DP nga bakyali eri ku gonde ku university okay. Kabaka yekka n'ebirala so omukolo guno oba oyagala oba toyagala gwadde gulina okuteeta ebikonge ebya bannabyabufuzi abagundiivu abaddala n'abo ababaddewo nga batuna ebyobufuzi bikola ki bwe bitambula olw'omukululo gw'oyo omwami former secretary general wa DP noono muganda waffe abadde awangalira mu UK olw'obutabaganya obwo n'ogatta bannayuganda kakati zanota bwe tubadde wano wiiki ewedde nga bw'okyogedde wategeeza ensi omayiro wakiseka waliwo ebintu ebibaawo nga tubyogeddeko nga tulinga abaabiraba ne bagamba nti waliwo atangazza ekizungirizi kyekyo kyetugamba nti Faruku ali omukubi wa tooki okuba tooki mu nsonga kakati ombuuziza mpu gundi Abedi Bwanika alina buzibu ki kakati nakugamba ebigambo bino mu programu ze tuzze tukola mu bantu bonna gwe sasobola kujjako hadisi ya Abedi Bwanika olw'omukululo gw'atambudde olw'entambula gy'atambudde mu byobufuzi bye tabadde bwati straight kyova olaba abantu ku gundi ku Mpuuga abantu banyiiga nnyo kubanga omukululo gwa Mpuuga gubadde ki gubadde mwerufu nga tegulabikirwa nko wantu wonna naye ogwa Abedi Bwanika gubadde gutizigizaga nga tuli mu kalulu akamu akagwa mwami Abedi Bwanika keyeesimbawo ne dokita Kizabesije ne mwami Museveni n'abalala bino nno byenkugamba bannayuganda bayinza okuba abamu badde tebabimanyi tuli bakujjukiza abamu baali tebabimanyi kubanga bannayuganda abasinga ebiseera bino mu 2021 basinze okuzibuka amaaso mwami Kyagulanyi yabawaki nkiyite yabateekamu nnyo amaanyi batandika okwagala ebyobufuzi n'okwagala ensi yaabwe so Abedi Bwanika alabibwako mu kkooti yali agamba avuganya mwami Museveni nga ayagala okufuna naye entebe olw'ebintu bye yali agaye nti mwami Museveni takoze kino yalabikibwako mu kkooti ngaawo obujulizi ng'agamba the elections zibadde free and fair mu kkooti free and fair nzize mpuliranga ekintu ekyo kati nyinza okuba ndi omu kwabo zize mpuliranga ekintu ekyo nti seba Abedi Bwanika ono yagambako lumu nga banne bonna bakayona nti batubbya akalulu n'agamba akalulu kano muzeyi Museveni akatuwangudde mazima na bwenkanya kakati wuliriza yalina mu kkooti nkugambye kkooti ki High court. Okay. Yagamba akalulu ketwogerako kaalimu abantu okufa kaalimu okuba abantu kaalimu okusibwa kaalimu okubba akalulu naye okumanya Abedi Bwanika tajjibwako hadithi mu bigambo yayogera kkooti yaddamu neekakasa nti nedda mwami Abedi Bwanika kkooti neekonfaminga nti akalulu amazima kaalimu okutulugunya abantu violation of human rights neekakasa n'okakasa nti akalulu tekaali free and fair naye nga ye ng'omujulizi yaliko omujulizi wa Pulezidenti Museveni mu kwewozaako naye nga awa obujulizi ate yali yesimbyewo ng'avuganya mwami Museveni
Omete chitegeze cho zanero. Mpuga tabira babi. Omuntu awo obujulizi. Ngabo nzija ne ngamba zanero noyo gwe mulamu labe wange. Tetuina we tukiriziganya kigambo kyonna mu lunaku lwonna. Na yenga waliwo ekibaddewo nange kyendimu nga tulwana mu ttaka. Noja n'ogamba bannange omusajja ono talina buzibu bwonna. Ate abakoze eki? Ettaka lyo limulaba naffe twamusangako. Mulemulekere ettaka lyalitwali kubanga akubyani. Akubyani. Naye ng'abantu b'ogamba akubye, abantu basibye zibbandegi, omusaayi guyiika. Kati yo yabedi bwanika. Owekibiina kiri kibayita D. PDP. PDP. People's Over Development Party. Whatever. Ekirala. Abedi bwanika. Omujjukirako bulungi. Nti ebintu byonna nga bisobaganye bannayuganda nga banoonya bwe basobola okwetaasataasa. Ayina kyaki. Ne tetumanyi yakola ki? Tetumanyi gye yagwira. Kyaki ya Abedi yagwa. Oba ne byekola ate gw'ogiwulira. Aba ayina kyaki toziraba. Ekyokusatu. Ayina project enamba gavumenti gye yamuwa y'embuzi. Aha. Tosooka tuddakaawo buli oyogera ku mbuzi. Embuzi zanfuukira embuzi. Luli we naseka. Nali nzijukira bulungi. Ndi omukulu ono Abedi yali awereddwako project ey'okuleeta embuzi ezikamwa amata. Embuzi ez'ennyama liki? Waliwo ze bayita eze South Africa ezendala ezikamwamu amata gali ge wali owakanakaago. Ago liita 8. Nze nga mmanyidde buno obubuzi obwajjajja wange obeera n'akabeera akalinga akakonde kano. Nengamba kati ekikopo kinaavaamu kitya? Nene nzijukira nti Abedi oyo yabwebaako embuzi ezo. Pulojekiti ng'evudde wa mwami Museveni. Ekyo njagala okinootinge bulungi. Embuzi tezaatuuka. Naye nga ayina pulojekiti gwe bagiwadde ate yali avuganya ani? Mwami Museveni. Kyongera kukulaga ki? Kyongera kukundaga nti Mpuuga talaba. Kyongera kukulaga. Nga tunayogera ku Mpuuga. Abedi bwanika talina njawulo na Katumba oye. Ekyo badogezaako kugamba. Kubanga mali ngamba Mpuuga omusajja omugezi. Yandibaddeyo byonna yabiraba dda nti ono Abedi. Kye mmanyi ku Abedi. Abedi abannayuganda baali ba muzira. Awo tubatulaga. Ekyokubiri. Ekyokusatu. Kakati mwami Abedi bwanika ojjukira bulungi ne banne. Mabegako twalabako aka video nga kagamba abavubuka bendowooza nti baali bateekeddwateekeddwa nga baali babataddewo obuteesi. Nga bagamba mwami Kyagulanyi ne banne tebalirabikirako lunaku lwonna Masaka tebalisala Lukaya. Wakalaba akavidiyo ako? Nakalaba. Kakati twagala kubuuza mwami Abedi bwanika ne banne. Nkyayogera nnyo ku Abedi bwanika. Kubanga yalabikidde nnyo mu butambi. Ne mu mbeera etali ya nsa. Abedi bwanika twagala omubuuza nti Honorable Kyagulanyi ne banne Lukaya ani yabayikiriza okuyitawo omuyoke mukola obuvuyo. Mwagamba tebaliddamu kusala kujja wa kuyingira wa? Masaka. Era nga tumubuuza ye yalinga ani? Bo nga baani abaali bagaana mwami Kyagulanyi okuyingira Masaka ng'oggyeko nti mukulembeze. Kyesinga okumanya nti tewali muntu agaanibwa kuyingira mu kitundu kye mmanyi Abedi bwanika ne gy'akiikirira tugendagenda tukolereyo sho ng'Abannayuganda tulabe oba waliwo MP ayinza okuŋŋaana oyingira mu constituency ye. Kakati omukolo ogwo gwabaddeko omukisa abantu abalondemu. Baweereddwa omukisa boogereko eri abakungubazi okusinziira buli omu yabadde amanyi famire n'omugenzi. Kakati Abedi bwanika kyendowooza from my understanding eyawoyogedde ku lwa Mathias Mpuuga ne banne. Olina kye weerabiddeko Abedi bwanika kuba kati wagambye tukola Abedi bwanika buli w'oyogera nzibeera nzijukira. Twatuulako wano naawe gwe ali. Nondaga ka video nge Masaka waliwo office gye batongozaamu abanuupu okukyuka. Mwalimu ekifaananyi kya Abedi bwanika n'Mpuuga. Ne tugamba ekifaananyi kya pulezidenti kiriwa eba office ya nuupu. Aka pulezidenti kaalimu katono bwe kati. Naye nga tugamba twali tugamba ebigambo bino nti office yonna ey'ekibiina ky'ebyobufuzi ekifaananyi kisinga okubeeramu ekinene kirina kuba kya pulezidenti. W'ekibiina ekyo kati abalala ne babeera nga butonotono. If not, ebifaananyi byonna birina kuba nga biri ku sayizi y'emu. Nga bw'olaba mu paliyamenti
oba mu office ya leader of opposition olanga mulimu ekifaananyi kye kinene nekya president kinene neto sola kuddira buno obwa president bwali buno bu F4 asi F4 bwali bu oba A2 asi A2 babuyita batya obwo obupapula obusembayo bwe baasa ake baasa ako bakayita F5 bono buvooti bwe bagaba kulaale nga bandu bills bwe bwalimu obwa mwami Kyagulanyi ngawo bayina zi A2 enene zikabejja ezi A2 zino nga zolaba enene zibakubaka ebipande kakati ekikyali kimala otulaga ebiseera byaliyo ne mwami Balamu nti ebigendererwa byali byakuvunza kibiina kakati mbadde njagala nnyo tutandikireeyo kakati nti abantu bano okukyankalana kwabwe kuzze kutegeke tebagezaako ne bagamba era ekyo kye twogerako kyaliwo nga jeno muhoza je Masaka era ne beebuzaabuza nga baalaga tebabiriimu naye ndayirekitire nga bakola ki gye bali kubanga tujjukira ono omwana gwe bayita kansala ono gwe twalabye ayambadde ebyambalo bya nuupu ebiriko ennyota gwebatwala mu state house omujjukira bulungi omwana oyo era ali mu kampu zaabwe yali akkiriziganya bulungi n'ebintu byabwe honorable Mathias Mpuuga n'Abedi Bwanika era nga bo bagamba omwana ono ensonga ze baziwulirize talina buzibu ojjukira bulungi nga twakava mu kalulu nga waliwo abantu babanja aba prisoners of political prisoners omuntu yasooka okuvaayo n'agamba nti nuupu eteese ne mwami Museveni batuwa abaana bebasibye ku lw'ebyobufuzi abatalina musango yali Abedi Bwanika ne tubuuza mukulu kale tugambe twagala kusingana mwami Museveni tugenda kuteesa ku ddiiru ki etuweesa bana abaana era tuwaayo musingo ki nzijukira era yali ku mpewo zaabwe ezo ze babeerako buli lwakumakyawo oba Saturday nuupu eteese nze nuupu eteese kyeyasooka amaato oyo lyose n'okireeta kyeyasooka okuleeta eteese nga bamugamba mu kuteesa oba mu trade yonna wabaayo kyowaayo nekyofuna n'owootunuulira eGaza Israeli ekuba naye bagamba tulinayo bagundi ba captive zibe bawaayo mulekerawo okusuula bomu era byafaayo bya mwami Museveni byonna byetuzze tutambulamu mwami Museveni takuwa kintu kyonna nga tolina kyomuwadde in return katabe mulina okubaako bagiyita memorandum of understanding gyemutuukako oyinza okuba si exchange oyinza okuba tolina simu gyomuwadde naye ngaagamba mpendagaano waaki mpendagaano yekyapa kino ekibiina we kitudde so Abedi Bwanika by the way alaika Abedi Bwanika nga ne bakagoba tebannaba kutandika kutabuka ye yali amaze dda okusala diiru kuba oyogedde ekyokgamba tuteese ekibiina kyali kyakava mu kalulu tekinnaba nakufuna kintu kyonna kati ye yali ayagala nuupu eweeyo kyewa mwami Museveni wuliriza ebigambo bino okuteesa kuva ku mbeera eno baali bamaze okukwata ababaka bano babiri Alan Ssewanyana n'omukulu Ssegirinya Muhammad Mukama gwaki awadde obulamu ali e Kenya tusaba Mukama amususe ng'agamba nti abaana babate nga tubuuza kale oyagala babate naye babata ku musanjo kubanga pulezidenti apadoninga abantu era etteeka limulambika bulungi ne pulezidenti apadoninga abo kkooti bemaze okusalira emisango kati ffe tumugamba kale kituufu oyagala pulezidenti apadoninga abaana bano abasonyiwe naye abasonyiwe baavunaanibwa musango ki mu mbuga z'amateeka kozi tetujja kugamba nga twagala okuzimba eggwanga litwagala bifaanane tulina okugenda bayido tulina okulaba nga amateeka gabeera mu nkola gakwasibwa lwaki gwe oyagala oli agambe nti mbatadde naye abateera mu tteeka ki era mu musango ki kakati ffe nze nga nezzanero n'abantu abalala balina enzikiriziganya ng'eyange tugamba nedda okufuna obuyinza si bintu byakunywamu soda na Rolex bintu bwe kiba nti kuluuzinga nte bolo okumenyebwa bwe kiba nti kusula njala nga temulidde obukulembeze oba okufuna obuyinza bubuti obubeera
there are so many sacrifices okutuka kufuna obuyinza kati fenga tugamba nedda mwami abedi bwanika ebyo byogezaako okuteeseza bana struggle tebabikkiririzaamu bana struggle n'abaana bali boyagala bagambe nti baba tebagamba nedda ffe tetujja kubikkiriza ensonga eyatukwasa eryezi ziri bbiri ekisooka kuwagira mwami Kyagulanyi eyokubiri kugamba nti ffe twagala change mu ggwanga Ezo nsonga zonna tugezaako okusiigira munna Uganda. Abadde yeerabidde ekifaananyi mwami Abedi kyazze atambuliramu. Okutuuka ku lunaku luno lwe twogerako olwabadde olwa jjo. Lwe tugamba nti omukulu yamaze n'asiiwuuka n'ava mu nnomo. Kiri kye babadde batugamba, tugamba nti abadde batugamba nti bayineesa eriwa. Akabinja kanena nakubidde tooki nti baalumbako muganda wa Wayiswa. Akabinja ako kenyini. Anti wakuba kati, mbadde nchaita kwa Abedi bwanika. Tuchali kwa Abedi. Mbadde nchaita eno kwani? Kwa Abedi bwanika. Abedi alina omulongo. Kakati. Obali ne. Kakati awe tugenda. Mu creation of any camp. Buli muntu abako mu party gyazanya. Kansoke nkuzeeke mabego manyi. Tujukira mu byiri kyogamba nti basegirinya bateebwe simanyi di wali olabye honorable mpuuga ngayambadde ekyambalo ky'abakanso wali omulabyeko kati nno we bagende e Masaka lwe bateebwa yakyambala lwakuba nti nzije ku Abedi anti kyenkugambye kati eri embeera badde kyajukira bwanika wano kyagamba ekyokuteesa yayambala ekyambalo nga ekyabakanso kiringa n'ogamba nti omusambi w'omupiira oba omunnamagye basi osobola okubeera meeja naye ng'oyambala saati zo za kazi naye yayambala ku kyambalo ky'abakanso ku olwo era nenkiraba ne nga musajja bulijjo ebintu abikolera ddala musajja ali legal practitioner kakati tujja wano Abedi bwanika mbadde nkugamba nti buli kampu yonna etondebwawo omuntu kasita asukka omu nga balina kye bakkiririzaamu buli muntu aba alina paati gya pulayinga nga bwolaba tuli wano zane tugamba zanero ye moderator Faruku Ali yajja okutematema ensonga muganda wange Tracy kamera bwagitulako ekifaananyi kiriya kakati mu nsonga zino ez'abantu bannaffe n'abamu abatalabirwako mu kifaananyi ekyawamu kubanga webali bangi abali mu kuzannya emizannyo gyo omukazi omunene sooka ove ku bakazi abanene ndi mu kwogera ku bannabyabufuzi nandi omukazi oyo naye munnabyabufuzi okabye abamu abatalabika yazadduka nga awekenga natonogeamu n'omukazi storage nga boolaba nupu bweyina ba foot soldiers nga bw'olaba NRM mbweyina bano abajjamu engoye kakati abakunama saabajjamu engoye ebintu byogere bulungi sajja yakyusa livansi n'atunuzia olaba enjuba eyo enjuba bwetukubyemu sajja yakunamirene kana akabondo k'abannaffe abaagala okulaba ng'obuyinza bwa ekibiina kya NUP bakikuba bbusu ono honorable Abedi bwanika yayogera ebintu abalabe tasobola kwogera yatalina nsa omukulembeze waabwe gwe batembeeta byayagala okwogera abiyisa mwani era obw amatu abulabye abiyisamu Abedi bwanika kakati Abedi bwanika yeevaako naye Abedi ono ayagala nnyo okwogera ddala nga waliwo kyayagala oyisaawo njijukira nga NUP tenafuuka NUP ng'ekyali ku people power okimanya ino ekiseera kye yali awambye obwogezi paka ona rebo Kyagulanyi we yalonda Ssenyonyi nga yayagala okwogera ensonga za NUP zonna Abedi ono ye waliwo kye bayita waliwo walalabyeko omwana gwe bagamba nti yabuuka siteegi kati ojja kunsonyiwa saagala kulengeza bantu tetulengeza naye omwana yabuuka siteegi waliwo ebintu byakola ku myaka egy'ekikulu n'ogamba yali alina bikola mu myaka musanvu oba kumi n'ebiri naye nga abikoleramu 25 totunula bbali onareba Abedi bwanika mu mirandira gy'ayiseemu egyo byobufuzi gye batugamba bo bannaffe
nti boba sajja bagunjufu n'ebirala. Embeera gye wabaddeola bagiyataddewo ku mukolo ogwo. Omukulembeze omuteeketeeka nga bw'agamba nti mwami Kyagulanyi agezaako kubattira bakulembeze bateeketeeke. Takola bw'atyo. Nange Faruku Ali ondaba wano. Si holding any political party. Siri mukulembeze wantu wonna okuggyako ewange we nnamula. Oli mukulembeze uwo. Ati obukulembeze busookera waka. Kakati ng'oggyeeko ebyo. Mwami nze nange sisobola kutuuka ku mutendera gwani gwa Bedi Bwanika. Kubanga ebitabo bye tusinza ye nga namasajja mulokole nga bw'agamba bakkiriza mu kisi Bayibuli. Amateeka ekkumi gagamba otya nga kitaawo ne nnyoko. Otya abakulembeze. Tobanga. Mateeka nga bagamenya kwekutula. Anti kyentegeeza. Tebasoma mateeka kkumi. Mateeka kkumi. Era kirabika Bayibuli basoma ya bikukujju. Amateeka ekkumi gagamba otya nga kitaawo ne nnyoko. Otya nga abakulembeze bo. Abakulembeze mwene embeera babanga kitaawo na nnyoko. Kakati gw'oboddira omuntu eyakutuusa ku bukulembeze nga ebbanga lyonna saagala kukozesa kigambo kikonwa. Kikozese lwaki toyagala? Saagala kukozesa kigambo kikonwa. Ekikonwa tekiba kibi. Ekikonwa ye bulooka ebateyidde, si kyekyo? Mukulu. Waliwo agamba omuntu oyo yakuteekako ettaffaali n'akutuusa ggwe w'obadde oyayanira ebbanga lyonna okufuna any public office ekuliko gonayizinga. Ate nga si kyangu nnyo kugisa kikonwa seba abantu abookya bbulooka abo waakwatira ebikonwa n'abizza mu ttanuulu ne bijja. Kakati katugende direct ku nsonga ezabadde ku ground. Bwotyo bwogenze nga tonnyonnyodde kikonwa. Nnyonnyola bulungi nti omuntu ono yeesimbawo buli wamu buli mulundi ng'ajja. Hora ba Bedi Bwanika nga Uganda yamugaana. Omanyi anti Bedi Bwanika mbadde nkyamuliko naye bw'oba onzikiriza nsigale nga mutoto. Mubeereko. Hora ba Bedi Bwanika ngezaako kulaga bannayuganda ekifaananyi ky'omusajja gumwalabye alabikidde mu katambi. Ng'agezaako okukozesa ebigambo agezaako okuteekawo embeera etali ya bugunjufu. Mulova omukolo naye uliriza zanet naye zino kankyogere neebaza obugumiikiriza wa Kyagulanyi kuba obwo obugumiikiriza nze sibulina mbye badde ngeze direct ku mukolo n'oŋŋamba sooke nninde mutwogere kwa Bedi tusigale kwa lwaki odduka kandi oli wenda bakatambi zoze nendula nensirika bwe neŋŋamba naye wemba nze Kyagulanyi kakati wenalabako akuba apakati mu paalamenti balirawo omusajja eyeyala. Onalaba Bedi Bwanika nze okusinziira bwe namulabako ebiseera ebikadde nze namulabako kubamu abaavuganya kuba pulezidenti n'ebintu ebizibikolebwa nga yali voko mu bintu ebisinga era ng'ajja ku lediyo egyo eyakyabasa ndowooza naye okusimba bajjangayo. Tusigale wano erindeka eritojogerako nga bajja okuvuganya nedda okwogera ku bikwata ku ggwanga teyajjangayo ku simba. Bagendayo simba naye erina programu ze simba erwaki njogeddeko nti bw'otunuya radio ezaali zoogera ennyo ez'amaanyi ebiseera ebyo era otusobola kwogera ku CBS simba n'otajyogera. Kati mbadde njogeramu eyo kategori nti radio ezo ez'amaanyi yalimu kwabo abaali bagendayo naye Abedi Bwanika twagenda tumuzuula fe abaali bagoberera ebyobufuzi ebigendererwa bye baali bano abantu abakozesebweddwa ebbanga eddene ennyo nga baliwo bo kubuzaabuza bannayuganda kulowooza nti bannayuganda basobola okukwasa embolinga emabega naye nga ggwe tolina bigendererwa bya maaso jesu oyagala kkomaawo kubuzaabuza bantu awo nga tolina nnyo future plans. Abedi mutabuzi lwaki ŋŋamba nti Abedi mutabuzi ojjukira nga ab FDC bagamba nti NUP yeegasse okuba Besigye okimanyi yali omu ku basajja abaatandika akabonda ako akaakuba obubi nnyo Besigye ne wana ne bawaayiriza abaana ba NUP wensirikidde ne nzijukira nti omusajja oyo yali nga ku CBS oba buli yafunanga akazinda ng'akuba Besigye nga kyatayagala yamanya nti Besigye mukwano gwa Bobi Wine
ngata yagala manyi ga besige kwegata ku Bobi Wine chovola bakati ate ba mukwano watali ko nakalala omanyibwe tuba tuzimbe gwanga tetunonya mawanga tunonya busobozi na muntu ayina ebigenderwa nga fe bannansi bye tukola ki byetulina era fe we don't mind ndi omuntu agedde ku macha asobola kuwate gwanga nti yavudde kotido tetufaayo oba yavudde Karamoja tetufaayo bayavudde Masaka oba Busoga tetufaayo bayavudde Sembabule oba yavudde Kamuli oba Mbale wabula omuntu ayina values banna Uganda ze bawulira ze baagala ensi yabwe kwe beetambulira kakati abeli bwani kabwe yamanya nti mwami Kyagulanyi agezaako kusika all regions national unity platform zijje zigatire wamu edoboozi erya wamu zinoonya obuyinza kye kyali kibuzeewo mu bakulembeze olumosi abaali basinga era yaseyakomye kikolako yali Dr. Kizza Besigye ne bamukuba babeli bwanika nga bwobalaba baali bazze bakola kakati era ye kyabadde atembeete ennyo ng'agamba bwe yali akuba Dr. Kizza Besigye ngayugana ku mwami Kyagulanyi ng'agamba nedda fe eno pate ya fe ya wana abaganda fe ng'abaganda tetuyina nnyo kwesembereza nnyo ba Dr. Kizza Besigye abo fe ng'abaganda lwaki tweyagaliza kakati kasitoyi tandika okufuna personal interest nga gwolowooza ogenda kufugira wano mu area yo tonoonya national dialogue kubanga ekibiina ky'obuvuzi tekikoma wa tekikoma mu Buganda mwami Kyagulanyi agezezaako balaga nti ekibiina ky'obufuzi kitambula buli wamu nekitambula Western, Northern, Eastern region. Era kyovola pressure mwai Museveni gyalina. Kulaba nti abantu ba Eastern basolokera ku makya ne bagamba omusajja waffe mumukwatidde ki? Eruka katwekalakaase. Eruka. Eruka. Abeggulu ne bagamba nedda ssebo. Abembala ne bagamba nedda ssebo. Abe Masaka ne bagamba nedda. Abe Mukono ne bagamba nedda. Ekiryandongo ne bagamba nedda. Ekimala kikola ki? Kimala. Kakati bano ba mwami Abeddy Bwanika ebyabatumokola bye bintu by'okuzannya politics oyo temate mamu wa diversion nga mukama waabwe abatuma bwakola divide and rule bera awo ng'obakyangalanya naye nga tewali gye mulaga olabeeko omuntu ng'asimbye eggaali ng'agitadde ku gundi naye ng'asotta kakati ba mwami Abeddy kye baali baagala oba nakati kyebakola ki kyebakola nti ekibiina kibe nga tekitambula wabula bora okuba bafunye obu positions babeerewo nga balwana ebyobufuzi full soldier bwavaayo yonna okubaako kyayogera nti nadda banna ebintu ebitambula nga byenakutanga oyogera ngani otuvumye otuvumye abaana bo batuvuma ebintu ebyo byazijokezanga baba bakuba ng'oli muto n'oyimira oyagala kunkuba naye nyimiridde kwetamama kangalamire bano abasajja balowooza tukyalimu egyo emyaka egyo oyagala kunkuba Honorable Abeddy Bwanika ne banne bye bintu byebatembeeta bo baaleme okukitegeera nti bakama baabwe be balonzi kati bakyalimu ideology enkadde yokugamba nti ate abakulembeze be bakama b'abalonzi ekita kyasoboka eno ya mwami Museveni so kakati nga tugenda ku nsonga wali wennyini Abeddy Bwanika ndoza tumuyisizaamuko kandi tunamuyisaamu tukyata ekibuuzo kiri bwe kiti Abeddy Bwanika kiki ekimunyiiza mu bintu bino byonna nga bitandi katusooke tutole ensonga ezabadde tulawe obusungu bwe buvaawa kati ensonga zabadde bwe ziti ku lunaku olwo mwami Abeddy Bwanika bakutta akazina ne bakamuwa ayogereko eri abakungubazi naye mu ndowooza yange bino ebintu byadde byadde bimanyikiddwa engeri gye bigenda okukolebwamu yabadde biteeketeeke eri kampu ya Honorable Mpuuga Mathias ng'agikulembedde okukola emirimu egitali gya bugunjufu ku lunaku olwo eyabadde yeewadde ekijja kye kiba kijja yabadde Honorable Abeddy Bwanika ani yabadde musi w'omukolo ogwo babadde bangiko naye main yabadde Medicine Kusebuli Bafundi Jogo nina lwaki nkibuuzisa lwaki ayita Abeddy Bwanika n'atayita Mpuuga anti nkugamba saagala nnyo kirowooza naye embeera eri bweti abasajja abo balina oba batudde mu kayumba wulirizaako saagala kupiininga Medi ebigambo byange biri bwebiti soka obiwulirizeeko zanero saagala kupiininga Medi wabula musobola okujja nga gurupu yammwe ne mugamba ffe ono yajja otwogerera leero ono yagenda okwogera era ne bagamba National Unity Platform wajja kuvaayo gundi yajja okwogera ku National Unity Platform so ekyo saagala kiteekawo kubanga n'Abeddy Bwanika
mukulembeze mu kitundu ekyo. So wadembe okwogera n'engeri gy'amanyi omukulembeze. Osanga omusajja addayi n'obuzibu nga tasobola kwogera katumwe benefit of doubt. Lwaki nkugamba? Kakati lwaki nkugamba ako kaade ka syndicate? Anti kye nkugambye abantu bano be nkugambye bannaffe bano kano ka group kazze keteeseteese ani ayina okwogera ayina kwogera biki? Ayina byogera mu ango ki? Kubanga yabadde ojjukira nga badde avaayo n'agamba kanzije wano maaso abantu bonna bandabe. Kakati ndi very sure nga bwe nkugambye nti omukulu Abedi Bwanika ebigambo omukulembeze gwe batembeeta Honorable Mathiasi Mpuuga gwe batembeeta be yali yogedde okwesigalizaamu kaliko kagamba ffe abebitiibwa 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 sikyajjusa kuba wa kitiibwa omukulu tamanyi nakyakwejjusiza omukulu ono atakyaswala aswaza obuswaza yayogera ebyo ebitalina nsa omanyi ayinza okuba batuleka mbu wayi obwana obwo bukambwe kajja kujja kakusimbula oluyiko ono nze niwe basimbula nze nayo nooneka dda navaako kyalina kye nnoonya navaako kakati kuba obwana obwo buzibu obumanyi obwana obwo naye bwalaze tebakoze bazze n'abantu baabwe nno bazze ne bakanyama bazze na biki kubeera ekikonde mu kavidiyo wano tebakalaga naye kyamaze nira kavidiyo kanalabye ng'engumi yavugidde ddala yayase kuba engumi yayase netwaliramu ne bannamawulire nagirabye engumi yavugidde ddala era waliwo gajisi ze bagambe zaayonoonese naye ne mwami Kyagulanyi nga bw'atambula olwadde ebiri e Masaka abadde abimanyi yageezo yeetegese ng'omukulembeze yenna nibwe kitali badde nti abadde amanyi ebiri e Masaka era mwami Kyagulanyi atambula yeetegese Kyagulanyi waliwo amusinga eggaali wano okisegedde ase eggaali ey'obubi ng'omukulembeze bw'aba eggaali nga ogamba konvoyi ng'omukulembeze bw'aba kakati omukulu bwe yakutte akazindaalo ebigambo bino njagala bannayuganda babiwulirize bulungi omukulu bwe yakutte akazindaalo zanero yabadde n'obusungu bungi bw'aterekedde endowooza ebyasa omanyi kibi nnyo okuba ng'oli public figure munne nga tosobola kwekakkanya n'omanya ddi bwennyini okwogera ne bwe sitalina kwogera bwe yakutte akazindaalo yeerabidde ekifaananyi ky'ayambadde ekya Honorable ne yeerabira nti nnyina abantu menti presentinga wano ate nnyina n'ebigendererwa ebinene ali omusajja oyo teyeerabidde ojjukira twali wano ng'amba bategeka ekintu ng'abiri mu lumu baabadde banoonya nsonga ki wonoobeerawo ng'amba katufune supaaka tuginoonyeze egaani kakati ekirala teyeerabidde ekiragala agambe nti yabadde mumbe anti wuliriza osobola okutyoboola omuntu onoonye supaaka mu mbeera endala yonna naye kakati eno ye karakita y'omukulu gye yajjiddemu era ebigambo bye yayogedde from my understanding yabadde alowooza kampu ya mwami Kyagulanyi egenda kukola chaos egenda bakuba ebamalewo okitegedde akavuyo kagenda kuba kubanga bayadde ayogera ng'abantu kye yakoze obuzibu bwamugidde bwadde bwe buti yakakwata omuzindalo bw'ati abantu batandikiddewo omuŋoola ojjukira bulungi yatandikidde ku pesenti onotono ey'owansi bwe bamuŋodde ng'omuntu atali intellectually clean oba intellectual right sober that's the good word yes intellectual sober nanyiga nasembera nanyiga tewali muntu mu bukulembeze alina ekifo kya holding alowooza nti ekitundu kyalimu tajja kwogera abantu bamuwulirize kakati bwe bamugodde n'amanya impressing the pesechi efu amugamba walya vaayo omanyi statement gye yagambye ntegedde lwaki Mpuuga teyayogedde ojjukira wali ku misinde gya Kabaka tyuni eyo ogijjukira nali siriwo naye wagimpeereza nongamba abaana balina tyuni yagambye sijja kuddira tyuni eno okuddamu kubibwa wano Abedi yagambye nti sijja kuvaawo kye mwagala okukola mu kikole ate aneŋŋanga yenna badde beetegese nga lawekolo n'abantu abali muleeya abalina n'emigemera wala
era nga babadde beetegese okuyoola abaana nalumane saalumanya bagatte ku bali abali mu makomera abatannavaayo bavundirayo Abedi babadde beetegese okuyoola abaana bonna olumusi abazze ne mwami Kyagulanyi nga bwe walaba ekyali ekalangala nkubuulira mazima kyabadde kitegeke naye mwami Kyagulanyi ng'omukulembeze lebanaye akasajja ako sagala kaita nakasajja omanyi ekigambo ekyo omusajja oyo mukama yamuwa simanyi kyensobola kwogera mukama yamuwa yamuwa obwongo n'amuwa ekisa mwami Kyagulanyi n'amuwa okusaasirwa n'amuwa okwagala byonna nga biri ku Kyagulanyi omu mwami Kyagulanyi oyo mukama yamulonda mu bangi n'amuleeta nga mukulembeza owaddala kuba natunuulidde egibulaketi ya mwami Kyagulanyi naye abasajja bano abadde bamulwana oba bamulwana era yagambye si nze mukulu w'asinga naye ndi musajja mukulu okusinga kubiri ebiseera ebikadde emyaka ana mu ebiri kati ngenda mwana mu esatu seera biri n'enviiri zo ezaaliko ng'ezaagundi oli ngezazanero naye kati nazikola ki nazisalako kulw'ebigendererwa ebinene ebyabaki ebyabannayuganda ekifaananyi kinene naye omukulu bwe yalumbye yatandikiddewo mwami Kyagulanyi waiswa akola bwati ne bwati waiswa ngatudde mwami Kyagulanyi bwe bati naye ogedde ebigambo bingi ebivoola naye kyenalabye mu mukolo guli abantu abadde bateeseteese omukulu baalabye omusajja ono Abedi Bwanika ng'ayonoona olunaku lw'omugenzi mukama gwawummuzza olusembayo mu bulamu bwe olulina omusabirwa omukolo gulina okuba gwekitiibwa omukulu ng'agwonoonye olwa interests zaabwe ziri ezabiri mu lumu bo kwe baalindira mwami Kyagulanyi oba n'amukwasiza kuba baamanya ajja kujja baamulaba e Bungereza ne bamanya ajja kuziika era yawa statement n'agamba mukama bwali tuyamanga gye tuli tujja kujja tuziike ne bamanya kati yesaawa kakati selfish interests z'abaana abasajja abakyala n'abasajja kubanga si basajja bokka ne batyoboola omukolo gw'omusajja akoze ennyo omukululo ku lunaku olusembayo nga mukama bamugalamiza era nalabye omu ku famire memba yanyiiza yabadde ayambadde ekkanzu sebo saagala balimbe nti ekibiina kya National Unity Platform kikyasseeko omukulu akazindaalo eyasisseeko omukulu akazindaalo yabadde memba wa famire njagala kigende ku rekodi nga bagamba mukulu omukolo gw'omuzadde waffe lwaki mutyowoola era medisani kwe yasusse omukoonerera ng'amugamba mukulu otyobodde omukolo omusajja ono abadde wa kitiibwa akoze nnyo okuleka legase lwaki mujja ku lunaku lw'olusembayo mutyoboole ne microfone ne bagijjako eddoboozi ne bagimujjako kakati abantu bakyankala nyonyonyo za nero naye njagala kwebaza mwami Kyagulanyi mu mbeera eyo gy'olaba yabadde ey'obunkenke ng'abantu b'ekyayi yazze ku flow n'abasaba abantu zanero waliwo ekintu kyeyongera okukutegeeza nti abantu bakukkiririzaamu of all people abaabadde mu mukolo ogwo mwami Kyagulanyi abantu baamuwuliriza abantu ne bakkakkana n'abagamba mutusonyiwe ebitagenze bulungi ku lwa muganda waffe Abedi Bwanika naye kansooke ntuule nja kudda obudde bwange obwa speaki nga butuuse ne bamuwuliriza n'agenda n'atuula n'akomawo n'ayogera yagambye ebigambo bino kambikube obudde bunaatumala butumala pulesa alina okukateeka waabo najagala oleke mbikwotinge kasita ogenda onaakakuba kasita onaakakuba yagambye Abedi Bwanika Abedi Bwanika yabadde ayogera yagambye mwami Kyagulanyi lwaki otta abakulembeze abaana baabo lwaki batuvuma mwami Abedi ne yeerabira nti bano abaana abalumba abakulembeze oba aboogera ku bikwata ku ggwanga babyogerako kubanga bannansi ebigenda mu maaso mu ggwanga bibaluma bano abakulu bo balina ebifo balya basitula bulungi balina omusaala bali abantu balina n'abantu baabakyali mu makomera n'abafuwadde abalabirira abafudde tebaliddamu balaba those people paid the expenses of these MPs abaana abo bambalazi ovulo
bali nyazi boda basula basi bamusana kubakati ku kintu kya mpugo bano yo bwanika bali tebava Masaka gundo no yafira wali ebusega mwana omulenzi yali ani erinyangira bodyguard sije bakubira gundi esasi ku gundi oba tia gas canister ku mutwe kasirie kasirie like abana bo kasirie yali kalangala yali Masaka bamaleba mulete bamulete wane nsambya oli wali ebusege moto ke mulinyo mutwe yali kalangala sebo yali Masaka anti kalangala chiri Masaka kasaka malangala chiri kalangala chiri Masaka ni yali Masaka mu town bali Masaka mu town naye gundi bali bava kalangala kakati ebintu kalangala bonna baba kwatira yo jukira kakati ebintu bino mwami Kyagulanyi yagambye mpuga yagambye Abedi mwami Abedi si gwonsinga okwagala honorable mpuga nze gwe mugamba atamwagala nze namulonda ku ward of opposition nze namulonda ku vice president oba deputy president wange nafuka deputy president wange nze namulonda ku commissioner owulira nawe atulumba nze yakulonda nze nakulonda alikachiko chi aina kachiko kaliko naye byagulikacha nebirala naye chabada mutegeza mu byonne ekisoka mukulu nze nakiriza bakwe card kubanga ate yali ose nati babulira kubanga sajjawo bulijjo bagamba batula owebbango bwotamuwemukira tewebika tewebika ekirala yagambye mwami mpuga musajja mugezi naffe tumwenyumirizaamu naye omugezi ekimugaana kuwaba n'agamba ebigambo bino mwami mpuga yakkiriza misana ttuku nti yalya nti yakola ensobi yalya nti yalya yenyigira mu buli bwenguzi era n'atwetondera ne tumuwa amagezi alekulire oba yalina mangi engeri gyalya omugezi bwe bamwongerako yali ajjuza n'atagatwala aja mugezi alina mangi nakyayongerako n'amugamba naye n'agamba honorable Abedi munnange ekizibu kyaffeffe n'abakulembeza abalala ffe tetukolagana mwami Museveni ffe tuli mulabe balabe be oba ffe tumuwakanya abayinza oba si balabe naye bamuwakanya yagambye ffe tuli balabe be kubanga Museveni bano abamuvuganya alaba balabe be kati ye statement yayogedde omulabe wo kitegeeza kizanero omulabe wo osobola omujja mu bulamu bw'ensi eno osobola omukola kintu kyonna ekisingayo okuba ekibi omuntu gw'otakkiriziganya naye muyinza okuba temukkiriziganya ku nsonga nga betugamba zanero oyinza okuba oli FDC sikulege mwami Museveni alaba bano abamuvuganya ng'abalabe be balabe be okay omulabe wo osobola omukola ekintu ekisembayo okuba ekibi ekisembayo n'obulamu osobola obutwala kati mwami Kyagulanyi kyebadde ayagala okutegeeza ono ffe abalabe abaana baffe bavundidde mu malwaliro mugundi mu makomera abaana baffe bafudde olw'ebyobufuzi n'ebintu ebirala kati ffe tuli balabe be era mwami Museveni bw'atulaba kakati ffe akolagana naye kitegeeza ffe tuba tulina nkolagana naye yagambye ekyokubiri ffe tetulina kye tujja kwogera mwami Museveni nga sikyamulwatu yenna akolagana naye mu nkukutu abatakyali omu ku ffe naye tulidde wano ne tubategeeza baganda baffe bano bebaali beekubye mu bikifuba mwani kyeyabadde ategeeza saawa zino sibebamukuffe bano bannaffe sibebamukuffe saawa zino kubanga balina ebigendere ebyakyuka kakati n'agamba ebigambo n'abagamba bannaye munsabireko nina emikono emeka ebiri omukono ogumu guli mu kulwanyisa mwami Museveni naye ate omukono omulala nnina okugulekayo kubanga ne baganda bange abamu bannwanyisa naba ate nnina okulekayo omukono ogusobola obubakwatirira obubakwatire baleme nnyo okuwaba naye ate nabo bakola ki bannwanyisa banteme entegetege
Simanyi banga chidi na wangala. Ebigambo ebyo nomwade biringe byokusaga babirange byokusaga na ebyo abade bigambo ebyaddala ebitegeeza nti eggwanga weriri tuli mu ntata. Kakati omukulu bayogedde ebigambo bino nda bakulu bagira bati. Ningamba tebakkiriziganya na mukulu byayogera naye nga biri ku likodi. Bino birabwane muzibe. Muzibe oli yagula TV yabiraba naye. Bakubuza ebitano wabiteeka to tunnyonnyolanga nsonga wabifuna otya. So Zanero ensonga enkulu mbino. Nti abakulu ebigendererwa bya byakweteekateeka kulaba ng'ekibiina bakyeyawulako. Oba batongoza ebintu byabwe mu butongole ng'abere mu lumu. Babadde wano banonya sipaaka. Ebeeyawula ku kibiina. Bagambe abasajja ndoza mubalaba. Balwana batukuba. Ffe tujja kusobola kubeera n'abahuliganizimu. Owaayi. Abedi kyekimunyiiza. Ekibuzo okikomeza. Nandi wakuba gwe nkubuzo. Kakati tuwe obadde ongamba. Soke tutotola abantu tulaba abasajja bali. Abedi ekimunyiiza biri ebintu bibiri. Kuba Abedi tagambibwangako kwetonda. Tagambibwangako mbu yalya enguzi. Tagambibwangako nti tiki mu nsonga eno yonna tetulaba obusungu wakyali nabwo kati mu nsi waliwo ekintu kye bayita ensaalwa obujja enge efutwa ekubitizi ebyo byonna biri ku Abedi sokobiddemu mbadde njawonja kumanya Abedi ekimuluma kiki alinaki obujja ensaalwa enge efubitizi oyinayo ekigambo producer Abedi kyalina kubanga ze nnoonya obusungu ebuva sibulaba okitegedde simanyi musango kaakati wuliriza ebigambo bino nze nnyina ekigambo gyeetera nnyo okuwa nno njiwa nnyo njiwa nnyo ku Lord Mayor oyo Erias Lukwago mu pipeline ebyobufuzi nga bwe bitambula wano mu central omuntu eyali ateekeddwa eyali addako by ranking mu byobufuzi after Basebaggala ne tubaawo ne Haji Alagide yayita muyita mu lujja omuntu eyali ateekeddwa obulungi yali addako yali Lord Mayor Lukwago Mao najja n'amuyitako kati Mao Mao yamuzibira yamuteekako ekikono kubanga by then ojjukira bulungi nti obuyinza bwali bulina okuva mu Mao nje wa Lukwago mu DP ne bamulwanyisa naye ng'ennwanyisa Museveni yalwanyisaani Lukwago. Kakati Honorable Mathias Mpuuga yaita natuuka yadde ku hafu ya Lukwago. Hafu togirogedde nnyo. Ne kwota yaita natuuka. Otadde mu hafu. Kanteke mu hafu. Sagala musembya nnyo kubanga omuntu twamuwere wa Vice President. Yali atambudde. Yali atambudde nandi kale mu kwota awo. Kamuwe hafu. Kale tumuwe hafu. Yeta natuka muchi? Muhafu ya Lukwago. Muhafu ya Lukwago. Nira paka kati tanatuka. Anti ni mukunyumiza. Kakati ngabo tuogera anti ebyakatonda tewali abimanya. Ebitabe bituku vigambo olyo mwana yakubani eyatta yakuba Goliasi. Yakuba Goliasi. Yamukubisa na jinja. Nga Goliasi aine kitala. Yali mulenzi lenza buli omugwanyo magamba yee kada. Yali mulalo mulunzi wa ndiga. Nti onasobola nti leka ngenda mukumba kolerako. Kakati abasajja abakulu bano. Kakati bana abasajja basoma adono na musumba naye olulijiri alusoma. Anti nakugambye Bayibuli basoma za kifuula nnenge. N'amateeka ekkumi tebakola ki? Kuba ensonga eyo olyose n'ogireeta. Nagirabye bagyogerako nnyo. Mbugwe atanayiga na kufuuka gundi. Gwe atanayiga kukola bw'ati. Kakati ebigambo. Odeeto lya mu Paalamenti. Era byeri mu bata wanya. Byebibaluma. Kakati balaba mwami Kyagulanyi ng'omwana omuto sagala kiyita muto kubanga mpozi nga bote basoma ku byafaayo abantu abafuza amawanga ku levo ababadde so successful batandise okuvuga vuka bato Bagaddafi bajja 26 baani abo Barack Obama era bali bato myaka 4 plus okitegedde Babushi bali abasooka Malcolm X bali bavubuka bato
kakati ono bwa kunyumiza ebitategerekeka ne mwai Museveni ye nyinyi yali myaka ana bwe yajira wano era nga akyali muganza ebiseera ebyo kati golinda abakulembeze tubalone nga bamaze kuweza nsanvu otegere kakati ekibaluma bala bwa muvubuko omuto yali tali mu line ya byabufuzi yajja n'abayita mu nkwawa kyongera okulaga nti abakulembeze betuyina wano abasinga ebigendererwa byabwe si kusavinga bantu politics of positions. Babaddewo nga bazanyira bannayuganda ku bwongo nga beteekateeka okuba nti time ejja kutuuka nga nze ndi wano nze nkutta ekiseero nze nga bira ku balala era nawulidde statement ya wanika oyogedde nti kyagulanyi ate abakulembeze bonna abagenda okuddako nga Museveni avuddewo ategekera Muhoozi Museveni bo baamuvaako bo bali awo bafuga naye nga bagamba gwe kulembera ffe tube ku opposition bafuga naye batutwala emyaka ana nabo nkugambe kakantu akalala nga eno nga nvuddeyo ku katono boli njagala otunuulira nja kidigatta wali kakati ekyongera okuluma bano abaami basajja bakulu zanera amazima gali nti ebiseera ebisinga abantu basobola okuteekebwateekebwa era zanero gosoba n'okuba ne pulaani ze ez'emyaka ekkumi maaso n'ogamba emyaka esatu njagala kukola kino naye nga katonda tonayogerako naye alina pulaani ye oba ogenda kyaliwo aba agenda wali saagala kugerezaako emmotoka ne bagamba yafunye akisidenti musajja ono yali wano ono owa gundi ono owa supermarket bagiyita batyene ey'amaanyi mu kibuga wano mega supermarket mega musajja ati yani? Agenda kulumbe yali agenda ndoza agenda kulumbe aponye yali agenda kulumba ate waliwo yali afudde naye nga emmotoka gyavuga ayina zino ezimpa enkoni ate naye yafuna akisidenti ndoza bayitawo itojo naye ng'omusajja yeetegese bulungi ayina pulaani nnene tafudde nti alwadde such a rich man kakati mu bintu byonna bye tukola mu nsi eno abantu balina okukimanya nti gwe obadde pulaani zo but God has the final answer everything kakati bano ekibaluma baalema okukitegeera nti ono mukulembeze mukama gwe yalonda nze nina gayi gwe nasoma naye kalembe eyo yali akulembera okuva senior one munaye tuyingira senior four omwana teyagwa eddalo bamuyitanga nakabaali abaali ekalemba basobola okumujjukira omwana yagwa eddalo teyatula senior four ate nga wewafaawo omukono naye oba nakabaale kati aliwa oba yadde engulu oba ki naye yali akulemberanga era essomero limutula ngamba ono aleeta abiri ku abiri era bano bagundi ono abedi be batwogezaako nti abaganda bankwe owulira ebigambo bino era obote be batwogezaako mu obote yagamba gudu muganda is what the dead one be bali muzanero njagala kubulya ebigambo bino nga sibijeemu kigambo kyonna ekiritali straight abantu ba western okimanyi bali kogonizinga kyagulanyi n'ebitundu ebirala nti musajja mukulembeza owaddala era ne mandate bagimuwa okusinga bannaffe wano abali mu central abali mukulwanyisa abakulembeze kyokka ate abantu balina kirala abantu bo wansi balina gwe bakkiriza omukulembeze bamukkiriza nti mwami kyagulanyi yagenda obatwala we baagala waddako naye bano abakulembeze olwokuba balina state influence kati bo balwanyisa mukulembeze state influence mwesanga enswalwa efumitizi eki enge state influence enge esanga obujja efutwa obukyayi omululu wogandako state influence negujja bagira negujja bagira kakati sajja bakulu kakati ekintu ekisinga okuba ekibi kyonna bagiyita ensalwa nefitina omwanayimba efitina mbi nnyo esinga n'obujja mwana wattu akayimbako wakawulyako kakati efitina kyekintu ekisinga okuba ekibi ennyo kati ate beerabidde bano abasajja nti horarebo kyagulanyi yali abasinga n'okubeera obulungi nnyo nga tanaba nakujja mbino kubeera tebasobola kugamba ndi bali bamusinga olinnya ennyo yali superstar yali azirinnya erinnya nga abantu bamusasula mulaba nga ne sente azifuna ate bo bawaayo sente abantu bajje kati bye banoonya amanya ge banoonya olere yalikola ki yagayina kakati bye bizibu bye tulina mu ggwanga lino nti
Feba nansi tugamba bakulu mwagala kutta mukulembeze waffe. Ebigambo bya bulira sigwa olonda abakulembeze. Ne kampu ye ya Honorable Mathias Mpuuga. Feba nansi fetulonda abakulembeze racho volaba ebanga lyonna mukulire we simba ota waweza yadde 1%. Just kubeche focho katumba oye ya chitu wa harakati. Ojitakede? Mwami chagula nyigwe tuwalo nangwa mkulembeze wa fenomena kubadaka. Omurundi ogusoka. Kale tugambe, nti akalubakaba. Ebile kutu commission etali independent ya langi ya 37%. Omurundi ogusoka kyogereko. Njagala ombulie mbakulembeze ba mwe. Mwe mutembeta ani yali asobola okukola ekyo for the very first time. Kakati, muleme kubuza abuza bannansi nti kampu ya mwami Kyagulanyi ne banne etaba kulembeze abantu bali abantu bannansi be balonda abakulembeze era bakiriza kakati nyine kigambo kye nagaba guliyo mulondi anti mwami yangu oveyo tudde wa mpuga shoji akuba jabu akuba jabu njo anti yakubye Abedi Bwanika ne kampu ye mu intellectual way. So kwa the communists. Simanyi mwe sola chinyo nyoro. Golude ye yo kansoke nkulage. Laba namunji wo muntu. Tureza karai kado kareka yo. Namunji wo muntu nga. Nga ba munyo nyora. Uja kateka yo. Uja kateka. Kakati. Nganzi jekao. Nakugamba twanyumya lino tugamba nakuzo mwezi abiri mulumu mwezi ogwo mukaga abakulu bateekateeka simanyi bayita okwebaza tetumanyi muntu yebaza nga ali mu mbeera enzigwa ennyo nga mwami Mpuuga gy'alimu mu mbeera crisis ekibiina gye kirimu naye ng'omuntu gy'alimu sisuubira nti omuntu yali badde ategeka okwebaza kuba ye ng'omuntu omulaba akoze asaze mu mubiri ka video ka Mpuuga gy'alimu mbozi yali gambe bategese kusaba sikwebaza Mpuuga kakati ebye bitambula nalabyo mukuru ndoza abantu yabayise wakawe abalya bana abalya ku mmere abatayina kunywa abatayina sente za kulya mmere abayagala kunywa ku mazzi n'ebintu ebirala era omugaga tabula kochi tabula kochi tabula ko batambala Omugaga tawula akoba kadeidei. Batambala. Kakati. Tambala kya Luganda. Abawubira ku bantu. Abawujja obunyama. Omugaga tayina manyi gawanika mukono munene. Ayo omugaga era abanembwa mu luja. Batambala. Omugaga tawa ko nambwaze mu luja. Asagala bayitambwa. Omugaga tabula ko bawuba bunyama. Omugaga tabula ko bawuba butambala. Eh batambala. Mugamba bantu mbadde nebuzo omugaga tabula ko motoka. Kakati. Omukulu wone ebisawo babirina. Era beri bimubogeza n'obuvumu obwo. Baina ebisawo, baina n'amaanyi g'emmundu aga state nga batambulirako. Olwaleero nja kwogerako nga nvuddeko kubeera just analyst. Njogereko nga munna Uganda. Mbadde nkugamba nga nkubako disclaimer. Nga nvuddeko kwogera nga analyst. Disclaimer kuki? Faruk Ali. Ngavuddeko okwogera nga analyst kuba analyst abeera ku balance ground. Era wedda tuli ku balance ground. Kati njogerako nga munnansi ayagala change mu ggwanga. Nga supporter. Munnansi ayagala change mu ggwanga disclaimer gye nkubye. Okay. Banna Uganda kye njagala bamanye. Banna fa abafaanana nga bwe tubanyonyodde waggulu. Nga wa Mpuuga nga babwanika. Nga bwanika bazze batambula. Ekifaananyi kye bazze basiiga okuva ebbanga lyonna tubanyonyodde ze bafaanana. Osobola okumanya okiraba n'omanya nti bano bannaffe baagala kukwata ggwanga lyaffe n'enteekateeka eggwanga gye liyina eyokuba nti bifuna obukulembeze mu bakulembeze abaana atambuza eggwanga lino mu maaso balikwate balyongere baliweeyo wa Mwami Museveni ne kampu ye. Bo bafuna ebisawo bali kuli batudde walolabeko omuntu ng'atudde ku kiswanga agira bw'ati amagulu. Galengejja. Bwe bagamba gamulengejja. Omuntu atudde waliwo katudde batera okubanga omuntu atudde nga atudde ku mwasa jute kabolo waliwo bubolo bwe buli round bwe butinga abaana bazanyirako
ngali bwati amaguru kati horare bompuga ne munene banne abali mukakampo kabwe bali bati bali ngejja bakubagundi twongero bategeza bali bali ku supu wa munase mukatale bawuta twongero bategeza bannaffe nti busugo mwabadde mwagalo kuba ekibiina kya NUP akyabalemye nkuwekeza wagambye omupiira gukyalaalidde nkugambye gulaalidde guli buti katate gwalaalidde ddala gwayogedde okulaalira lweri nakugamba nti tulesi asobola okuba honorable Abedi Bwanika Kalu n'amutta kati ne bateeka nga tewali muntu ne bagamba bataddewo book honorable Bwanika ali wano abantu bajja kuvootinga book tuteekewo ebbaafu book ebeeramu amagezi mangi tuteekewo ebbaafu wayo kyogiwamu kyerembeka Abedi Bwanika yayokyezza nnyo kubanga ndabyeko n'abakulembeza abalala ndabyeko abafaatha ye Masaka nga boogera ku nsonga incidence eyabaddewo nga bagamba abakulu obusente buli batuusaawa Abedi waba ayogera alaga waliyo akabondo muka bannamasaka abakulu abategeerera bannamasaka bonna bwe twatudde eyo ab'e Masaka ne basalawo gwe we Masaka abakulu bati ani akulira Masaka eyo Zanero okujjako ng'omuntu abadde Dubai oba Kuwait nga jawangaalira wana Uganda nga tajjangawo dine eggwanga Uganda tokyalina muntu gw'osobola kutegeerera era kyembadde ngenda obuuza bannamasaka omanyi lwaki buli muntu atugira mu nyumba buli muntu agula sukaali ku luwe buli muntu awerera school fees abaana be buli muntu yamanyi agenda okulya gobagoba ku ttaka bamugobako ku lulwe gwe babbako ebintu bye bamugobako ku lulwe emisolo gisasula ku lulwo gwe batwalidde omuntu we mukobera mutwala ku lulwe kaakati gwe Abedi Bwanika afuna ssente z'omuwoomusolo ez'obwereere mbotegeerera aba toyina gw'ojja kutegeerera mwe muli bulungi muyina amabizinesi museta usitemukonkola muyingira buyingizi n'ebisawo Bwanika emyaka gide esatu agikozemu olabye olubuto lwa Bwanika namulabye Bwanika teyali bwatu lulinga gundi olubuto lesagala kugenda muntu kugundi naye lugeze bero olubuto lwogerako omuliro omusajja alina sente omuntu alina ebisawo Zanero nakiddemu mirundi emeka bana abasajja balina ebisawo ate munne gwe batembeeta ate ye musajja watu akoze nanti pressure munoyo ekintu kakati nalabye akuŋŋaanyiza abantu e Masaka manyi waba omugezi ne bakusibako ekintu ng'olaba tekikola magezi oyinza okuba oli akase nayo nga andi Zanero ebigambo bino bikolabona ageze wali muntu yakyakola akimanyi nkubuulira bigambo bino mu byobufuzi wano tewali muntu yannumye nga mpuuga kuba mpuuga yo mulaba akoze kyakola akimanyi tewali muntu yannumye nga mpuuga naye ono munne ye ageze yalabira ddala bwekyo kyolina okuba kati asinze mukunnuma abantu abazze bannuma mpuuga ye nnamba emu mbadde nkyayinawo mawo mawo yannuma nnyo kubanga amazima fe abagoberera mawo mawo yali musajja mugezi owulira kakati akulembedde kati mpuuga nnuma kubanga musajja muganda ava waffe Masaka y'omu ku be tukuze twegomba mu by'obufuzi nga tumuyigirako the way he speaks engeri gy'annyonnyolamu ensonga engeri gy'yetwala mu public n'ebirala kaakati mpuuga kyekisinga omunnumako ekyo naye amazima gali nti olina okukkiriza sitaani talokoka olina okukkiriza nti mukwano gwo baba afuuse mubbi okkiriza nti musaddaasi takyasobola kudda eno gye tuli mpuuga ne banne baafuna ebigendererwa ebyabwe ng'abantu ebitali bya bannayuganda munnayuganda buli aliwo ali naddala ng'oli munnamasaka n'ebitundu ebyetoolodde nakugamba Zanero ebyobufuzi bizzeeyo mu gonde mu regions Buganda Masaka region ya Buddu eyo ye ntabiro y'ebyobufuzi kati mu Buganda kyovaola bannaffe bakutteyo ebyaliyo bannaffe bali mu kukola kati kankubuli akakodya akaliwo kano okategeererako bulungi baagala kukwata bendo bende eryo baliteekerateekera 2-3 mugumu
bakimanyi bulungi nti mwami Museveni akalulu ke tugenda okugendamu yenga enkola ye yakabba kasitaana abeera ku baloti wakola ngiri naye omwana 23 mugumu ebyo biyinza okuba ebizibu ebyo biyinza okukola ki tokinga ogikubye nyo leero otaddemu manda ki eyo ekyali tooki tulesi musajja nga amulisiza wala nnyo nkutidde bino byenkugamba bino byokubye tooki mu nsonga okubye tawaaza mu nsonga ffe twabeeranga ku ttawaaza ebigambo bino biwulirize omuntu ajja mu ggwanga nga azze okukulembera n'agamba alina pulaani ya myaka ameka ataano kati mmwe muli bakujjukiza ama mwe muba ne pulaani ya kuba ye yakatambula kaana okitegedde nga alina pulaani ya myaka ameka ataano natuka n'ajyongere n'agamba n'oli ajja kukwatamu ameka asatu kakati betwagala okuzikirizaawo abo bampuuga abantu njagala babalabe ne babedi naddala oyo abedi ne banne balabe baffe bannansi abasembayo tebasagala nakwesembereza oyagala okulya 5,000 abedi gy'anaakuwa ogenda kubonaabona obulamu bwo bwonna bw'abaana n'abazzukulu n'abaliddawo owulira zanero bye nkugamba kakati ensonga endala era katonda bwakuwa wisdom wisdom kaye bwakuwa wisdom wisdom kaye nkutumiddeko oba katonda bwakuwa amagezi n'okutegeera kakati mwami Kyagulanyi kibadde bateekateeka yasuse n'akikubako 40% just mu bigambo yayogedde awo mu kitundu ekyo era abantu baadde basuubira abamu nti mwami Kyagulanyi asobola okuliyakitinga mundu yakitinga bo gye baakozesezza omuvubuka omuto n'akuba bataata be bazeeyi be n'abakuba yabadde intellectual debate yabadde debate intellectual yabakubye hands down kakati basuubira okuteekako omukolo 21 mu gw'omukaaga si bwe kiri gwe tugenda okugendamu kakati tugendagenda mu mukolo country wide tour zizeemu waakye tuteekayo country wide tour ku 21 soko owulire bagenda okugenda mu kubayita okwebaza anga ekintu kyayiika dda kati ngenda kukulaga program yafulumye ya country wide tour ennaku z'omwezi 29 guno omwezi mwami Kyagulanyi ne Nuupu bali Masaka banna Masaka mutulinde final channel ino okujja ebigambo bino biwulira bulungi nga 29 mu gwokutaano kakati kigenda kwongera kukulaga how the state has captured eggwanga lino nokulaga egenda kwongera okukulaga mpuuga kitufu ogenda mwogera kwongera okukalaga nti mpuuga ne abedi bakolera gavumenti eno gwe eyo gyembeera soko linde kano nkakunyonyole walabako ebyali mu rallies za campaign trails mweno gundi ogenda bira be Masaka nga bawamba abaana bakuba abaana bagenda kulemesa gundi zino okuhappeninga era embeera egenda okuba e Masaka kuwulira ngisuubira gena banzibu nnyo anti agenda kuba bweti bano abaliyo be batuma bakuŋŋaanya abantu babategeeze babakuba enjiri y'ebuyaaye bagenda kubanga bagala kulaga bakama baabwe nti ffe abantu bonna twabategeeza dda ekibiina abantu bagenze bakyesalako bonna basubscribinga wa Muhoozi oba Museveni kubanga walabye ovuleti ne Namyalo yazezeeye Masaka Namyalo Namyalo oba yaliwa Namyalo tumumanye no w'ekyambogo muzeeyi tova ku meidi okay. Ajati Namyalo kana akabunda akakubagana ne secretariat ya NRM kibavujirira sente yagenze n'agaba ebigundi bya chipu siisimanya biki byonna yabigabye Masaka twabirabye kakati gowe Masaka Masaka bataddeyo nnyo amaanyi kakati bagenda kuteekawo embeera naye njagala kukubuulira zanero ogenda kulaba omuntu e Masaka okakase nti Nuupu Masaka yekutta omumuli gwagundi gw'opposition wa Rusawa zino anti mwami Kyagulanyi ajja kukuba ebbendo byendo lyonna liyuze naye suubira ba security operatives okufuuka ekizibu erirwala eyo kuba nalabye be mu pi 3 omukazi
Oyo mukazi yani oyo mukazi omunene. Masaka City. Yewa Masaka City. Namulabye nga ina ka video mwayogerera. Oba ikatutukeko wano gondu isiza. Yabadde ayogera Mpuuga ne Bwanika nga bali basatu. Bwanika yagambye katogere ku ngoye za ovulo. Yagambye ovulo ngoye za abasiyazi. Atayagala muvuma. Asiba avuma banobusiyazi. Yagambye ovulo ngoye za abasiyazi. Abana kuwoshingi bebo nabambala ovulo. Sibwe kiri. Abalimi kubayagamba ventina le dokita. Abalunda enkoko baba abalalo mufamu ezomulembe bambala ovulo. Fire brigade na amaje bambala ovulo. Kati Bwanika waimira n'agamba tugenda bawe engoye bino ebyo ovulo bateeka mu pampa tugenda bawe ekika ky'engoye Bwanika tali out of touch omanyi ekigambo nsa kasita kikugwamu n'ebigambo byogero bato kyasengeka kuba ne polisi evayo negamba tubakwata bambala ovulo eziraga nti ba security ensi ezisinga okuba ennyingi mu nsi yonna Modern world. Sagala kuogera nnyo kujasi na ovulo. So n'okwogera ku byambalo by'amagye. Abantu n'enseze ezakula zambala ebyambalo by'amagye. Naddala ebyo kasita kuba tekuli mannya. N'ennyota. Ne baji yes. Kubanga kuba ku baji ekonfaminga agundi ekitongole omuntu mwagwa. Kakati wano e Uganda tulina ebitongole bingi ebikuuma ddembe. Tulina SFC, counter terrorism, polisi, amagye n'ebirala. Buli kitongole ekikuuma ddembe kiyina yunifoomu ne kala yaakyo. Electoral Commission. Ebibiina by'obufuzi buli kibiina kiyina kala zaakyo eri gazetted ne Electoral Commission. Ne mu Constitution. Amateeka gazettinga bulungi ebyambalo bya ebitongole bikuuma ddembe ne bibiina okubeera. Ebibiina by'obufuzi zanero. Buli kibiina kisobola okutungisa. Bajita bacha design omuntu jayagadde mu kala ye omuntu wadembo kutungisa gomesi wadembo kutungisa suti wadembo kutunga ovulo wadembo kutunga ekintu kyonna je bwawulire ekyongera okumusipanisa kubanga ebiina by'obufuzi bino byakweragako cheering n'okusanyusa abantu kubanga waliwo zanano njagala kubuulira waliwo kye bayita okwegeraageranya abaana bano batunga ovulo bawulira nti zibajyamu bulungi zibalina okwambala ssaawa okusinziira activity gye bagenda okukola kakati n'ekirala omuntu osobola kugamba tajja kutunga suuti kubanga kala ye ya yero manya yaki ya red n'abaye nare mbabitunga tetubalabyeko batamala emirundi tebabyambala ne bambala n'obukoofiira obwa yero bo nga tebakwatibwa kakati ensonga zino ze tulimu wano mu Uganda ez'ebyambalo z'owulira zibogerako olita kulimba zanero za byabufuzi ebyaddala kwongera kunafu y'opposition nti tejja kubeerako nakaayo kalungi owulira muganda wange tejja kubaako nakalungi njagala ombuulire constitutional eteeka erigaana omuntu okuddira kala ye n'atunga essuuti mu redi n'atunga ovulo eryo teeka eteeka teririwo naye kyembadde nkubuuziza Bwanika ekifaananyi bwakirabamu nti ovulo kitegeeza bisiyaga ovulo Bwanika tali out of touch ensi zonna ezikulaakulanye farming bakozesa ovulo security bakozesa ovulo laba amagye ga Isirayiri gambala ovulo omanyi lwaki zijja ku final channel 1 naawe ekikuleeta jjazanira okola programs ez'enjawulo n'oleeta abantu ab'enjawulo abamanyi kwongera kujjawo bulimba bannaffe betuyita ba regime apologists abo bwe basiiga eri ensi ne tubagamba bassebo bye mwogera si bya butuufu kubanga amazima gali tebasibira no ovulo zokka bakwatira ebyambalo ebimyufu byonna otegedde si ovulo zokka kyovola bankugambye omuntu wa ddembe okutungisa ekyambalo n'atungisa gomesi n'atungisa kutraka suti natunga buli kimu kakati olita kulimba bino byakwebuzaabuza na kubuzaabuza nga tumaliriza Mpuuga kimuleka wa mu kutongoza ekibi ekisinde ekye kwa biri mu lumu okusinza ka video kenkulaze nga bali waka
abantu b'omuswaba b'olabye oba namungi w'omuntu enkuyanja y'omuntu gy'olabye Mbuga politically is finished and done oba he can have a bounce back nopo politics gw'erimu wa national level Mwami Kyagulanyi is playing politics of the national level Mwami Mbuga abali mumukozesa bagezaako mukozesa kugezaako capturing a bendo bendo lye Buddu Masaka in general Buddu yokka Buddu atagwe ndabanga abagala Buganda region lwaki njogera wendyo bano babera balaga obubi obuli wa Bobi Wine bafuba nnyo okulabanga bekukutiriza ku Katikkiro ne Buganda anti lwaki njogera era ne radio eno CBS ne baani abo BBS olabanga bazikozesa nnyo era abantu baziteekako k'omuliro lwaki temukyaza abantu bano anti lwaki njogera Buddu nti Buddu te ebiseera ebisinga ekibiina ebibaddewo ebyobufuzi byonna ebbendo bendo lye Buddu nga liyina y'amaanyi ekibiina nga kirina amaanyi mu bendo bendo lye Buddu eba automatikale n'ebitundu ebirala bya Buganda bigenda kuba automatic kakati wano wano mu centre basobola okubeera ne babuzaabuza kubanga webasinziira n'ebbendo bendo liri enkugamba lirina district eziwere 11 ndowooza erye Buddu Sembabule Kalungu kati mbadde nkugamba omukolo guli ogw'omwami olugwa abadde Lwengo Lwengo Kalangala kati ezo region zonna bw'ozigatta wamu district eziweranga 8 ku 11 kati njagala omanyi kye zitegeeza so omuntu basobola okukapcyalinga district 11 oba 8 gavumenti ebyefunamu kakati Mpuuga yakimanyi bulungi nti politikale yawedde nga bw'olaba Mao okitegedde nga bw'olaba Mulyati nga bw'olaba Akena bino byenkugamba omuntu ayinza okwagala obijungulula nonna Akena yafunamu kuba Akena ye Akena akantu kalina bwagamba wayinze kandyeko kano sirikutawanya ku national alina ababaka ate naye mupi ate n'ekirala ne ka region ke ye yakkiriza n'agamba ffe tetulikutawanya fetatulya si ku level nga UPC ekibiina bwe kyali badde yo UPC yagwawo kyali kinoonya buyinza obwo waggulu yasigala famire pata kakati abakulembeza bonna benzize njogerako kati ate ye honorable Mpuuga yabadde tannabatuuka yadde olw'okuba bakimanya nti nga bwe nkugamba next generation yali erina okuba eyalukwago nabo we baali bajjira emabegawo teyina lugendo kati emyaka babala nti emyaka 10 ku 15 tebayinawo bagenda kuba bonna b'amaanyi kwe kusalawo balye basalawo otegedde musajja bwe kusalawo balye bagambo waayi nga bwe nakugamba generation yaffe ewedde nga bwe nakugamba nti wakati w'emyaka 15 ku 2 wabaawo lead of opposition ow'amaanyi aboogu omu kakati era njagala nze nkubuli osobola okulabawo mbiseera bya Besigye Dr. Besigye era bannabyabufuzi abaali batuuse nga Dr. Besigye yajja n'ataking over ba Hussein Kyanjo baani awo bonna bonna Hussein Kyanjo tomuteekamu ngezaako okulaga abaali batalina mugongo abatalina mugongo era bonna okay bonna baagenda ne bakola ne mwami Museveni osobola obbalabaawo n'obalabaawo we bali bangi abo bagenda ne bakola ne mwami Museveni abamu kye baakola abaali mugenda mwami Museveni by the basigala bamukolera mu opposition nga gye bali kati ekibiina bwe kyaweddewo ne basala busazi ewe ekitiibwa Joyce Mama Mabira tobalaba so katumalirize nakino obudde bukkute Abedi Bwanika politics we owakabaka yekka nga banne nga obalaba Abedi Mpuuga baagala akantu ka Buganda kabeerawo do you see any future in such stupid politics webale kale taka kantu kubanga yadayogera statement yagambye nokugamba lwaki muvuma Katikkiro kakati nzira yemu okutegeeza mwami Abedi Bwanika n'abantu abalina endowooza efaananga eyo omukulembeze yenna I repeat omukulembeze yenna osavinga bantu their interests buli bwokera ku macha n'osavinga interests zo abantu bajja kuluuzinga integrity abantu bajja kuluuzinga obwagazi badde bakuyinako abantu bajja kuluuzinga essuubi badde bakuyinako nawe ofuukenga wa bulijjo n'ekiwa kye babadde bakutwaliramu ojja kuba tokyakirina
Kakati omukulu aleme kulowooza nti abantu balumba nko bwakabaka olita kulimba babalumbye balumba muntu kubanga obwakabaka kitaffe mu buwangwa neno ye kabaka tewali muntu mulala yenna kabaka yatogerwako abalala bonna azilongazi tosavinze bantu kuleva jibasubira joino basavingamu abantu bajja kuvangayo bakuritisaizinga ebyo abantu bemengawo abalamu balowooza bafuuka bakabaka kasita oyogera ekintu woti nga oyo olabye mukabaka abantu bayawula kabaka n'omuntu akola abantu bonna abakola mu bwakabaka tubawa ebitiibwa kubanga mu holdinga positions ono biha kabaka zaba abatadde mu bifo ebyo naye bwe muvaayo ne mutasavinga ku lw'obwakabaka kuba kabaka obwakabaka buliwo ku lw'abantu so bwe muvaayo omuntu n'okwatibwa mu lunaku lumu n'ogamba bakutte engwaggo olina interest zo tozza bwakabaka nti munnange kino kya bwakabaka tobwekwekamu era kyovola kino nsobola okwekizaamu mwami Museveni yakeera ku makya n'agamba olwakubadde ebintu ebikola n'agamba omusirikale yenna akoze omusango tetujja kuvunaananga ebitongole byavaamu ajja kuvunaanibwanga ku muntu ku individual level ng'omuntu bwe kubye omuntu essasi bakusiime mu kaguli bagambe semakula muwada kwa example semakula muwada okubye jamiru essasi tukusindise mugundi omale myaka ana tebajja kuvunaanibwa poliisi oba kitongole kya UPDF labira abantu libaali bakyesibamu nti anze ndi wa UPDF sigambwako olopa maje gonna kakati mukulu ng'oli mmengo oli mbitongole byonna obya wa kabaka ng'okola ebintu ekifaananyi kita reflecting kabaka ngo bana akwogerako jagamba nti balumba mmengo kafu oyokya muliro then ne politics ono wa kabaka yekka takyasoboka wano olw'ensonga Buganda obaba na Abaganda ndowooza ye fe tribe ekyasinze okukola intermarriages tuwasiza amawanga gonna tulina abaana abanyankole tulina abalugwala tulina abagisu tulina like Abaganda bawasiza amawanga gonna abasajja wano balina ka politics ke baleeta ako katira abagundi yaabwe nga woogiraba mpuuga ani ono saagala nnyo okwogera abantu balala batali involved sawazi nandi mpuuga Nani? Abedi. Abedi. Waliwo n'oyo omukazi. Mugenda kukola mutya ekibiina nga kya Baganda bokka. Anti olabe kyenva kugamba wali. Naye njagala kutegeeza wano. Nti bannaffe bano balina ebintu engeri gye babitunulamu. Mu mbeera enna gye tutambuliramu zano oyita kulimba. Kubanga amazima gali nti Uganda yafuuka Republic. So ekyokubira gavumenti ze tuyina ne zijjako abakulembeze baffe abenno n'obuyinza zonna cultural institutions ziri captured okujjako nga tufunye obukulembeze obupi obukeera ku bakyere bugamba nti butaddewo federal system ebitundu biddemu bikole owa wakabaka buddemu bufune obuyinza olita kulimba nti cultural institutions ziyina obuyinza obusobola okukola bwebuyina okukola nga bwe zaakolanga edda so weziri temporary gavumenti erimu zikozesa kulaba nga yeekuumira mu biki mu buyinza so bannaffe abasavinga interest za cultural institutions muleme kuzeerimbikamu amazima ge twogera zanaye atayagala gawulire agawulire atayagala gawulire agaleke agawulire ateekeyo amatu awulirize temwerimbika mu cultural institutions kuba tubawuliddeko abamu babye n'ettaka ly'abantu bakoze ebikolobero ku bantu nga beerimbika mu bwakabaka tubalabula ne sekulabula yenna muve ku bantu kubanga eggwanga lino buli muntu alina ku stake tokole kintu n'olowooza olw'okuba abantu balina laavu nyingi nnyo eri obwakabaka nti gwe ogenda kwekekamu obeerawo okole ebikolobero olowooze nti bagenda kukuleka lwakuba balina ekintu ekiri dear to them olina agamba people can differentiate between you as an individual and an institution olina agamba nze ni mukatuliki fa bakatuliki obukatuliki bwebye bulagira okukola bw'oba tobikola gwe ng'oli nga bwe kyovala kye nkugambye nti ebitabo bye tusoma ebirambu kati bayibuli erambika amateeka ekkumi tobbanga toyendanga tokolaki kwezitambulira kakati gwe bwoba ebivuddeko ng'abantu kwebyo ebimu kwe bagamba kyewakoze mukulu wabba tewekwekayo mukulu wabba omubitabulako kalungi president Museveni abalazi
tulabyeko wano abantu abambadde ebintu by'NRM ne bakola emisango nga bamaanyi abakutte n'abasiba n'agamba nti tokikola nga w'NRM tubalabyeko kisobola okuba nga tekiri that perfect naye at least kiragiddwako okitegeera tobamanyi ababodaboda tebabalaba essaawa eno omugagga tolaba gyali president webityo agezezaako kiyinza okuba tekiri kirini sagala mujja kadisi Museveni sagala mujja kadisi yatulyazaamaanya nnyo abamu era boolaba baba bakozesa n'asiba baba tebatuukiriza mirimu gye so baba tebatuukiriza mirimu sagala mujja kadisi yaliko mulungi ebiseera biringa yakajja emyaka egyasooka nga 10 naye kati yatuvaamu so the final channel olw'ensonga ezo twagala njagala kutoa ogumulanga guno njagala gukubaza nero maliriza sho omuntu yenna ayina waali ng'olaba nnabyabufuzi bana bafaanana Abedi Bwanika honarebo ne honarebo Mathias Mpuuga n'obubondo bwabwe abamu abagala okutuggyako omukisa gwaffe okukubanga eggwanga lindifuna obuyinza mu ddembe abantu bafune obuyinza mu mbeera entuufu nga batembeeta ebigendererwa ebyabwe honarebo Mathias Mpuuga okimanyi bulungi nti singa teyali nnoobu wateswala nakuddamu kufuna kifo kya member of parliament e Masaka kati okutta obubinja bw'abantu bobalese wakaawo obasuubiza emiceere n'ebintu ebirala oza bagenda kukulwanirira nesupu w'abannansi mu katale wamugyeyo mwawuuta tubalabula nesekulabula yenna muve ku ggwanga lyaffe mugende muli ebisawo byammwe kakati olaba Abedi Bwanika tosobola mujja mu saako ya gundi yono ono omusajja bukyamaani ne gundi ne kusaasira bonna babisawa nti ne banne bampuuga so kati awe bali eggwanga abantu baligabana mu ki mu bibajjo bajjo kyenyinza obumaliriza nakyo honarebo Mpuuga abadde musajja mulungi oba abadde musajja mugezi naye amanye nti omuntu gwali naye sigwagenda okusembayo okulyamu olukwe kuba omusajja oyo alidde enkwe mpitirivu abagezi babaddewo nakugamba oli Norbert Mao mwami Museveni omulaba abagezi abalungi era mwami Kyagulanyi yakyogedde era yanoonya be tulowooza nti bagezi batwala n'akozesa n'amala ate ekisinga okuba ekibi bwamala n'abadampinga abasobola nno kujirikiti tumalize na kano mwami Mpuuga tannamanya kiki mwagala yeetonde kuba yagambye bwe kiba kyetaagisa kwetonda mbu yewa amagezi ekyo takyetondera mwami Mpuuga abannansi bamugamba kwetonda lwaki ayinza okuba takimanyi supu w'abannansi gwe yawuuta mu katale wa miliyoni 5 kye bamugamba okwetondera bamugamba era mwami Kyagulanyi yabadde open mukulu waffe yeetonda nga tuli ffekka eri ku kitebe naye wakite bamukwata akatambi nga yeetonda simanyi yeetonda n'atugamba ekikolwa yakikola netumuadvisinga ajabulire bannansi alizayininge n'okulizayinga n'akola ki n'agaana nakkiriza ku olwo bwe yamala bwe yatuuka wabweru yeefuula kakati bannansi bakubanja ssente zaabwe ze weegabira era ze bakusaba weetondere era ze mwegabira sigwe weka kubanze mirundi mingi mulidde agamba tajja kwetonda olw'okuba wa kitiibwa tajja kwetonda olw'okuba mugezi eyo yonna tebaagala weetonde ekitiibwa sigwe okyeyita bagamba weetonde ku sente za munnayuganda ndowooza kyekyo gwezanera osobola okugamba nti bannange nze ow'ekitiibwa zanero mukula osobola okugamba osobola okweyita nze ngambo w'ekitiibwa zanero tumalira awo sho we out owekitiibwa zanero